akayimba mwana nze nali waka ngani mu byange nasanga ko Mr. Kolo yanubya ni naira mu kisera kye kimuze kisina nkubira tukeka mocha ngendo kutukeka mocha ngo mukulembeze ali mu studio mukulembeze iki mukulembeze nyene ande bakulembeze anti bobo ino yokwogera mukulembeze kwa nyene mwami kyagulanye ngadi musi nentumya kachayi zekisera ne mugwako nangamba boyinze wamaka nkulire mu ekiriwo tuli mukuba ngoma wano ate bagiyita labisa nga yaji recordings nadda kusasa kokukka ne ntandikira ko kuwandika ku simu yange Sadani Magic najimpa ne muyimirira wali wabbali ho nenji kuwa boy noi najikuba empandura ngendo kuchuza teke meka 10 teke munao bantu banonya Bobi wine okumusembererako kukolako naye akayimba kubapostingako babo mimbi omugwe manyi mu Ffeffe Bussi yali akabanga agamba Bobi wine lwaki tapostinga nyimba zange til omusajja we yakulayo ka post mutima ne gumuwe sagala mwogera linnya kijja kubeera kiri kuba ekintu kyeyakabire ebbanga abeera ngamba naye mwana oyo kyali ate nga mwana nange mwendi mu Ffeffe Bussi naye ze bwenkola tassaayo. So from nowhere we seeing Ffeffe Bussi jumping on a track labisa together with Nubia Lizex Birangi and the boss himself. Mpaka a brief story kukayimba watuko okubeera awo akayimba mwana nze nali waka ngani mu byange nasanga ko Mr. Kolo yanubya ni naira mu kisera kye kimuze kisina nkubira nangamba Ffeffe kiwandi kimwa wali wakanga ogukumye ngo oguluma ngo okola ki Wane mumbuza bubuza wende mogati nali ngulumye nga ngukumye we amureke kulimba na Olina ya ozambu abakafilimu endo mulimba film bwawo kale mpayo film sadwe ziri ko katingaza zitrendinga film sadwe yoni weekend pya wajira byeko ya bubu kubesulema pa film zo sadwe mpya ziriko ezo simanyi go game azimu watu wadola ba film Ola we kwatirayo wangambye obeera kwakangula bakufilimu film ziba nyingi ate film ziba mu emyaka kati bora ba film kikaji njagala nyo romantic comedy mpayo bilizo we kakasa let me see wala uroza ndowoze banna waloke baita waloke baita all I need ngachigwe guchigwe ne mwana shuwa guchigwe so ole wakawo oguluma simu evuga ni wakawo ngalaba oguluma kalaba simu evuga aze okube waze kisangamba bwe sole kinaye mwana sole kigoliwa nemugamba mwana mbadenze ndiye no makinde nangamba walobye double vibe yakutedda wane kamocha ngamba ate nyinzo kuba nasudde najivugirawo nentuke kamocha ngendo kutuke kamocha ngo mukulembeze ali mu studio mukulembeze iki mukulembeze nyene ande bakulembeze anti bobo ino yokwogera mukulembeze kwa nyene mwami kyagulanye ngadi musi Bobi wine katandizo badombuza abuziza madenga ate yoweri kaguta Museveni ngagitudde ko twala ne ngamba njo mazeno oteke mate yagombulidde ojiyingira studio mukulembeze nyingira studio yawo yali ne Nubiani ne Sadani Magic naye banna basanga balina bibakola ne basoka bangamba bawe mu time nzira wabweru bwe nagwa wabwerawo nentumya kachayi zekisera ne mugwako nangamba boyinze wamaka nkulire mu ekiriwo tuli mukuba ngoma wano ate bagiyita labisa nga yaji recordings nadda ku simu ye najinzanyira mu kaawo engamba boy ngekuba alala mwali mukakola zako kukka ne ntandikira ko kuwandika ku simu yange kati bagenda okunziza mu studio nga namazedda nga wawuga tebana manyambo ogenda suulamu kati bakumuyingiza munda finally baga nti oba omalega iteekamu yambagamba bampe Sadani Magic najimpa ne muyimirira wali wabbali ho nenji kuwa boy noi najikuba empandura ngendo kuchuza teke meka 10 teke munao ala kulabisa agala labisa nasaja ade msajja ino gatina ingira studio nenchikuba mamubuza teke meka nakola 10 awo bato chikubye
Nokubanga tekemwemu. Tekemu. Chibanda ali wali alaba. Nakuba tekemu n'entunula emabega wenti. Nga Chibanda alaba. Chibanda ataddeko kasimayiro. Engamba bwenda bikanjiku. Owai, kati awo mazo sulamu. Mazo okusuulamu awo babuzo babiri. Biribitya. Nango omuliro boy gwayambuse dda nubiyaninga agamba kyekyo satani magika agamba kyekyo ne bangamba mwana basi yo yebesooka n'okusooka nagamba bannange. So bw'owulira ebintu ng'ebyo nakati ng'ekyo kyonyumya bw'owaddayo ewaka nga okoze osudde traka ku luyimba lwa Bobi Wine ng'obadde tokisuubira bw'owaddayo ewaka walowooza ki kubanga tekyali mu pulaani yo ungambye wali waka nga weebase ng'oguluma bakubira essimu n'oguwanda nali ku John Wick awo mwana kati mwana era we naddayo ewaka mwana amasanyu sigenda kulimba gali mangi amasanyalaze ogamanyi gakuba ng'olekibanda muli president era amasanyalaze gankubirawo ne ngamba nzaani ate nga ne vaasi yange yagisiimye kati tomanyi nalina bu vidiyo bwe nali nekwatayo mu studio naye nga nsaasula bwerabira nzekezi kuba baatugaana obutyanga tetulina kulabisa okitegeera ng'obuyira naye nga bikaseera bwo kennyini bweyagwa naye nga buddamu bw'obulaba kitegeeranga ne recordinga ne vaasi yange nga bwembeera eyo negiwuliriza ne ngamba bwe banaagiwulira bajja gimanya. So Bobi Wine ali ku eyo level ey'okuba nti oweekwateo ka vidiyo noba nga toyagala oddemu okalabeerabiko ng'ate era gwe yakeekutte ikunze nze ali ku eyo level kunze. Rachel niwo oli awo waka ogakumye otuddeawo bagikuba nyala kulya version yo ya Ffeffe njiwulidde oli waka ogukumye otuddeawo bw'osika wenzika kishuwa kati kunziza nnyo mabega ale mpulira bibyo oli waka okumye tugende gukutte bakukubidde akasimu awo mpa ekifaananyi ky'oyinza okubeeramu nga bagambye nti olina traka gy'ogenda otuulako ne Bobi Wine era osooka ne weesikamu n'ogamba byaddala osegeera osooka ne weewuunyamu lwaki nze n'oguwanda n'ozikizamu oba agumira yo tugende mu maaso ogamba yesiri sabone nfuuwa ku sente ofaanana nga taikune engoma gyewulidda nagigoba yeggwani ne bw'aba kasirwa kugamba wulira tune bwebuuza abali awo bakubuulira enzaani obwongo bwesera bad mind them ba hypocrite them labisala gwe yeah ba fake friend them ba bad mind them yes what labisa kabisa baheta batiza matiza kalisa mumisa etala mulisa yakisa kitone yolesa obubi bwolaba lemesa kubago makosa gakosa ne boso obwempisa kulemesa labisa zole yagwe labisa alimbo yo labisa tomugabira na visa permission lukusabo obukuteno mbukusabo zikizeno nzikizabo mulisa tumulisa muchachi bosi etukola losi labisa azole ya rwasi gulosi labisa ngoli owamaso optician zendabise ngoli Bobi Wine noli nubian siba abaana labisa gwe nagayaya agegana abaana fake friend them bad mind them labisa gwe oba nsirike bwe nsirika mbanalidde ne batusanga w'omukali kye kubbuule yagenda Kampala noonya Better Life ng'akeera ku Kawine agambye atya nze minisita nga balista nga felista namalayo semester gwe don't hate appreciate estimate gwe asiza Mande Dictionary kiwulira gwe kusaba labisa tosirika labisa ba bad mind them kusimba labisa
gwe labisa sexy birangi gwe balabe badde mataka gwe manga noonya kiralu awanze sexy birangi gye bayitamu nga tobevengeri ekidawa naawe beeramu babi mu maaso ga katonda ababi nnyo babitunda mu linnya lya katonda mu mazima ga katonda mu mazima ga katonda kusaba labisa baffe kwendem tosirika labisa yo respect to the one Nubian Lee by hypocrite them labisa gwe a principal never believe in them day His Excellence Bobi Wine yeah believe in you but again chokola be batalotanga wanji gwe basiba ku church ku Sunday ate ne bakola ebikolobero ku Monday wanji the people me ban them the fire I go burn them labisa agambye labisa kabisa mumisa labisa dakika 22 tugenda kavumba ku Sunday no balaba. It's okay to live on tondo. By the way, city one tondo. Nejana kulira sale na tondo. Wakuwa chukuru myobongo. When sabaka yogati on pop bongo. Ojinani wa weru nebidongo weboga. Zawen kugamba koto yagala kubekoba. Chirabeka lenza na majako begola. Zatokota yagala kuvawa kako begola. I wanna dance that day, touch my body, that day. Jagala mbukula gobu body. Spend some money, handsome that day, honey. Nafuse bantondo tuli bantondo nafuse Ffeffe na ino tune the right antondo yakayimba kake entondo kituufu I know tune the right antondo nafuse bantondo it's okay tuli bantondo yeah yo bando tonfuna bobe shuwa bosiri akusambe chanko konsola bobe yo bitafuta funa mukena wonya bobe totompa kumula zena bobe mama leta sendeze chimina tuzilieko I wanna dance that day, touch my body that day, jagala mukula gobu body, spend some money, handsome that day, honey. Nafuse wantondo oli wachi zende wantondo twaleli nafuse wantondo so akayimba ako kapya ka Rachel Ray bakaita ntondo to everybody ine ntondo ngo yeyo ngo kusimba ntondo za kujula tamwina nyonja ulo na Ffeffe Bussi na Rachel Ray wa Ffeffe Bussi ye atugamba da wa ntondo akayimba ka ntondo kafuma mwaka ka Ffeffe 1986 nali kuba Rachel 1986 nyo Ffeffe neda Ffeffe yaimba akayimba wati gonzi dukiza akayimba kafuma 1986 82 ayo wali wantu twalete tunawana kuzala mo 82 wali mufu iyo no ruimbo bado nera nafuma mwaka ki ruimbo lo balo afuluma babiri 10 achalimba mwana yo biti yendongo yama shima yo biti yendongo omuntu akola ekintu natera bunoja no kikola so ntondo is anyone from Rachel Ray Rachel seka yatandise byonona tizotegeeza ande mpulire nyimba kati zitandise okuddako Pole umanyiza ntegeera psychological tuba tutegeera omanyi abayimbi ande olaba abayimbi muli ba communicator mulimu gwamwe tegulina nnyo njawulo na gwaffe nze bwe nyiigamu osobola okuwuliriza mu critical nnyo oli program osobola okuwuliriza show yange n'otegeera sure mani leero teyagulumye abaguluma nze siguluma nze mani yalenda nekumwenga nguluma naye nze mwembala kinkubyemu layini awo kale bwe mbanga siri mu mundu era osonga nti akasajja leero kala sure mani leero kala kati kabitegedde leero so seeka ali atya yali alisitedde
kati lwaki oyimba ennyimba z'entondo nga lisita oluusi ati tuyimba abantu bebaluma wano tetuli kubikuluma wano tuli kubikuluma ebibyo nga gwe so muliza wa radio simba mwanjulira akayimba kaka akapya k'entondo ntondo kakolebwa St Andrews Music video Darlington yagikutte video nagirabye mwataddemu ati mungi awo atanalaba ku video ya Rachel akayimba k'entondo genda ko ku YouTube ogirabeko ebifaananyi nabirabye ng'omwana abitambuza bulungi ati kosi mbyobaddemu ey'olubugo never nange sure yeri ruddawa yari ya brown is it brown yakolede sirubugoro yada sirubugo so kusando za kibiina wano we wasinze okuntengula omutima oyagala kwonoona bibiina ku bisuula kuba omuntu bwakwata sente z'ekibiina ne baziryako muganda wange omukazi oba olina omugabirira kyekyakutonderwa naye si kuz'ekibiina nti nedda baaba ziri zibeerako emikono miyitirivu nnyo Ffeffe asuulayo Jamalu n'asuulayo Tracy n'asuulayo Asoni n'asuulayo ate ayagala baziri omulundi nakibagize nengamba tujja kuwoza batuveeko so bakayimba bakayita ntondo Rachel kamu ku buyimba bwe obupya esaawa zino zennyini well Rachel nga setunaba kudduka kuva waneeno njagala n'omuwuliriza ali mu kyalo eri Nakasongola ali eruweero omuwe message y'entondo nga mufumbo kakiri bwe kiti ompulira tukuulira ani mugamba abayimbi mugaba message muyimba message kati muwe message y'entondo andi kiri bwe kiti nga bwe nakugambye ffe abakazi tuliwo okugabirirwa okitegeera so kati mwana bw'omusaba ebintu nga ye osegeera abuza osegeera osobola mukawo entondo byakiyaye osegeera ajja kuba yeetereza kati singa agaana tayinza gaana Ffeffe gwe mu ntondo wafunamu ki birabo kibi wafuna kwati gwe ati oli siniya mu bintu by'entondo gwe bitegeera okusinga kati ate bundi ngambe bugambi Rachel toyina kyogenda funa nawe toyina ke wafunayo entondo temuli kalungi entondo atazikimala What you say? Yes. Buzibu bo. Chano buzibu bo atamanyizina obo buzibu bo. Buli omu n'ebizibu bye. Talina sente mu buzibu bo. Toyina ntondo bo buzibu bo. Buzibu bo. Buli omu n'ebizibu bye. Atalina sente obo buzibu bo. buzibu bo Atalina nyasho obo buzibu bo. buzibu bo Atalina iPhone obo buzibu bo. Buzibu bo. Buli omu n'ebizibu bye. Atalina motoka obo buzibu bo. buzibu bo Atalina suubi obo buzibu bo. buzibu bo Atalina seko obo buzibu bo. buli omu n'ebizibu bye Yawo musajja tamalako obo buzibu bo. Bw'abakazi bayogera ku buzibu bo girokola obuzibu bwo kubanga patira tinga obuzibu bwo ngesagala kwebaka njagala kuwulira simba ngesakata papa nonya wategula lije jikube petwaze wajja kulya mpaka kumacha 6:30 wamajikube mizindalo jitonyase tetwagala kubeera zade twagala kuba bukobe pate ata ina sento obwa buzibu bwo toyina chano obwa buzibu bwo tayagala Ffeffe obwa buzibu bwo buli omu n'ebizibu bye awagira Arsenal obwa buzibu bwo awagira Man U obwo buzibu bwe n'owa Barcelona enjovu yago obwo buzibu byange birala nze sibula airtime sibula data bizibu byange birala nze sibula nkata sibangako ku bigere nejjama ndaba bizibu byange abanjagala eno bangi nyina okulondamu owa dola siringi buzibu bwono yafuka mubbi musuma kyokka obuzibu bwange mwana obulungi bonnoma buzibu bwa Dimaliyo yeyakoze ono audio kati kalindeko gwe kawulira mu sitiiriyo tukubye kabesi mwe kaliriyo kubanga ate ayina sente obwo obuzibu bwo toyina sente obwo obuzibu bwo
atamanyi zina obwo buzibu bwo buzibu bwo buli omu n'ebizibu bye atalina ssente obwo buzibu bwo talina obwo buzibu bwo atali kusimba obwo buzibu bwo buli omu n'ebizibu bye bwe buzibu bwe atono talina mukazi bwe buzibu bwe anoonya wasulo ono bwe buzibu bwe atono tamanyi Luganda bwe busiru bwe mpala ono bwe buzibu bwe yagana okwata mu kizigo bwe buzibu bwe agamba bandogambo bwe buzibu bwe talina ku TikTok bwe buzibu bwe abo watuli Ffeffe Bussi ne muwe enamba ne wensula bwe namusaba ajja okundaba yaŋŋamba obwo bwe buzibu bwo toyagala teekamu ate oyagala omulabawo awe wabeera obuzibu awo toyagala teekamu ate oyagala olaba only God protect why you say me never die me never die me never die what big up to the one hearty Mandoki, a Queen She, Vampino, Safa, agambye Safa, Gucci Chotia, Karaoke mpaka mugolofa, yabogedde bingi, mbolecho tayambala bulungi, she said me never die till the day me die. Tuko moja pai, should I die when you say bye. Agambye nze bancha wakoko ex wange nampita bro sekulimba sabula tulo nalabako kirabeko kubanga leero lwandiba lunaku lwo nange bankula muko limba sabula tulo nze sikebera kasimuko okebera kango noonya okay I said suffer even when I had to suffer never vampita fake rapper kati tubakubya na dabanga di Mario sure tukulidde kungoloffe nampi twakubuka mu kye bayita ensula embi mama yaŋŋamba kwe wanampisa mbi naye lwekyalina gwe nyasina ebisambe katibuuza did I cry bwe wankyawa n'onkubira ndi eno Dubai ntaddeko ka wifi why should I ampita muko do you want me number once in a while I simba with it die yes kurubogola chenda musamba kasirisa sapa memwefe bali yonyene rubogola yeno wama tugenda kavumba ku Sunday no radio Simba ngejaguze myaka 25 Ffeffe Bussi myaka 25 waliwo banga libade pamvu Simba yajja mchenda 8 mu June chenda 8 abiri mu 5 twajiweza chenda 8 nochi waine wali malasini afa sicho takuyenyo bisacha chenda 8 wali malasini yachi chenda 8 sinaweza wadde omwaka nasomanya chenda 8 bali baloza bulozo kunzala chenda 8 kandawe mulinga abamanyira ndawusi so ndawusi ndowooza abaana bano mulinga abadde abakubanga usi mwogerere ddala nti gwe mukuba saba bamulangira abaana bano nga bo bawulira n'ejjongo mubo tebajjukira 9 sibaaliwo ngawo nali mpulira era mulangira Ffeffe Bussi has a new song bakaita influencer utegeeza kikigambo kya luzungu ekyo mwana buli omu mulamu alinamu influence nga muleetera okukola kocha mazima if you love me kuwa mukwano December January mazima you influence me